Mu business oba mu byobusuubuzi bwe baba basomesa abasuubuzi abatunda na ddala bakitunzi ba companies ez'enjawulo baba somesa ekintu kye bayita SWOT SWOT S strength manyi W weaknesses bunafu O opportunities Mikisa T threats ebiyinza okulemesa oba emiziziko eginza okulemesa emikisa gye bwe twatunula mu kwetunulamu twagamba kwetunulamu ng'omuntu naye bw'oba wetunulamu tunulira ebintu bino bina amaanyi go gabadde luddawa mu ddaaza lino lyonna obunafu bwo bubadde luddawa mu ddaaza lino lyonna mikisa ki gy'olaba egiriwo era gy'ogamba nti gino nsobola okugikozesa mu kitundu ekiddako ne nsobola okuggusa kye njagala naye abange emikisa egyo egiriwo kusoomooza ki oba miziziko ki egiriwo threats egigezaako okutiisatiisa emikisa gyange gino nga giyinza okukozesa obunafu bwange ne sisobola okukozesa mikisa bw'onookola bw'otyo ne weetunulamu n'otunuulira n'embeera ekwetoolodde ogenda kusobola okutondamu ekifaananyi ekipya ekifaananyi ekyo nga kisobola okukusobozesa okuvvuunuka okusoomooza okumu kw'oyiseemu mu ddaaza lino kibi nnyo okugwa emirundi kkumi naye ng'ensonga ekusuula y'emu nze nzikiriza nti buli lwe twetunulamu ne tukola okutunuulira okwo okw'enkizo okwebuziba tulina amaanyi gaffe obunafu bwaffe emikisa egiriwo n'emiziziko egiyinza okubaawo tutandika okutereeza emikisa gyaffe n'obusobozi bwaffe okusobola okutuuka ku ebyo bye twagala nzikiriza nti naawe osobola.